nkwaniza nnyo mu program abano yanze Philip Kagwa ogikutuusaako. Omwaka tukyali mu mwaka mupya, buli kimu olina kukola kipya. Gezaako okuddaabulula omukwano gwo gw'olina gwonna gubeere nga mupya. Naawe atannafuna, gezaako okwezza obuggya, buli kimu kyonna kibeere kipya. Eri bannaffe abaafuna oba abalina abaagalwa baabwe, gezaako okulaba nti buli kimu okiteekamu ebirungo. Bwe gutuuka mu paliyamenti yammwe, gezaako okulaba nti nayo gikyusa. Ekisenge gwe omukyala kikakatako okubeera nti okikyusakyusa. Kize bupya, omwami akomewo olumyo omukoleka surprise ng'alaba buli kimu kipya, ojja kulanga omukwano gweyongera okubanyumira n'okutambula obulungi. Kamba tuuseeko ebinku byekuletedde olunaku olwaleero. Njagala musajja y'ajja kunsalirawo nti oba kola oba tuula, kubanga yagenda kubeera nga taata wange nga maama wange. So katyabana njagala omuntu ng'ali independent gwe batafugiriza. Omwaka guno bulina kubeera gwa buwanguzi nnyo naddala eri obulamu bwo. Obanga tonnafuna, gezaako pole. Kisajja nnyo okulabako mwana muwala akawungeezi akonnaku olwaleero. Kale mwami Kagwa, naawe bale kunsanyukira. Amannya gange Zeponi Betty, nviiridde Kawanda. Nzize wano okulaba n'okuleeta ekigambo kye njagala kugamba. Mwami Kagwa ntudde ebbanga erigenda ku myaka ng'etaano, naye ekyo ekiseera kati nange mpulira njagala nange mbeereko n'omwami. Emyaka etaano miramba ng'oli mwereere? Ya. Kiki ekireetawo embeerere? Nagezaako okugumiikiriza nga mmanyi nti mwami ayinza okukomawo gye ndi, naye nalaba nga tekiriiwo, ate nange ng'omuntu nange neetaaga. Omwami atya? Omwami taata w'abaana. Taata w'abaana bange yandikawo mu nnyumba. N'alaga nti obuvunaanyizibwa bw'abaana abulaba naye ate nze ng'omuntu nange takyandaba. So munnange, ffe abakazi tukoma mangu, nange sijja kubeeraawo nga nnindirira kye siraba. Kuba eyo gy'ali naye ayinayo azaala, ate kati nze ndi wano ntudde. Kati ekindeese wano kufuna omwami owange omutuufu, osanga oli teyali owange omutuufu, naye kati nzize nfune owange omutuufu. Alina kuba atya oyo? Alina kubeerera nga wendi naye nga alina okuba nga musajja atya Katonda. Alina okuba nga omusajja nga ze n'obuvunaanyizibwa nti nja nsobola kye njagala. Omukyala oyo mwagalira ddala nga si wa kumuzanyisa, wabula kubeera mu bufumbo, kumuwasa mumuteeka waka. Y'oyo omusajja gwe njagala ajja nga ali siriyasi, si kujja kunziba obwongo nakulaba we nakula. Birala ki by'otunuulidde era by'osinze okuteekako ennyo essira? Birala nnyo bye ntunuulidde. Nze njagala ekintwala mu maaso, saagala ekinziza mabega. Saasoma naye ate njagala musajja asinga okuntegererawo. Njagala omusajja yagenda kumpa ekyokukola. Sijja kwogera nti ndina ate nga siina. Njagala musajja y'ajja kunsalirawo nti oba kola oba tuula, kubanga yagenda kubeera nga taata wange nga maama wange. Ky'anaayogera kye ŋŋenderako. Njagala musajja gwe nnaazaalira omwana oba omu oba babiri, naye nga tuli ffenna nga alabye abazadde bange, nange ndabye ababe, tukwasaganyawo ekintu kyaffe. Oba alina abaana be, nange ndina abange. Nja balabirira nga abange, naye abange naye asobola balabirira nga ababe. Obwo bwe bufumbo obutuufu.
kiyinza kutwalira bbanga ki okwetegereza omwami oyo? Kijja kuntwalira bbanga lya myaka ng'ebiri nga alina okunneetegereza nange nina mmwetegereza. Biri si mingi nnyo. Nze nga nze ndabanga ntono kubanga omuntu aba asazeewo nti akwagala n'ebiri ezo azirabanga ntono. Nze. Mutegekedde ki? Mutegekedde kumuwa kyonna ky'ayagala. Laavu yo gye nnaakoma ajja kunnyongeza eri gye simanyi. Nze nga nze. Y'ogimanyi bulungi. Laavu mmanyiko ke nsobola naye ke sisobola ajja kunjigiriza mu maaso eyo. Kubanga laavu tebagirya buli. Naye opimako n'okomawo osobola. Eyo gipimira ku ki? Eyange nja gipimira nti singa ebadde mu 10 oba nkomye ku 7 simbi kasita mbuuseeyo ku 5 n'ennyongezaako 2. Kiki oyagala omwami akukolere? Kyo njagala nnyo mwami kunkolera mwami Kaggwa. Njagala nnyo kubeera mukazi owavunaanyizibwa. Njagala nnyo omusajja ampe ekitiibwa nange mmuwe ekitiibwa. Njagala nnyo omusajja awa abazadde bange ekitiibwa 10 ku kinnaakyo ne watampa nnyo ekitiibwa naye abazadde abange abawe ekitiibwa. Abazadde abo kasita n'abawe ekitiibwa ne wembanga simuwa nnyo. Abazadde abange be bajja singa ate okukola ki okunjagaliza ate. Nze siri Muganda naye ate bye njogerako musobola bitereeza. Okuzaalawo? Okuzaala. Okuzaala ludda? Banzaala Kayunga District mu Kangulumira. Taata waali ne maama waali. Gwe by'oyagala akolere tubiwulidde. Kati gwe biki by'omutegekedde nga gwe? Kakadde amuzaalira abaana babiri. Sijja kusooka ku babiri. Kuba ndinayo nange. Bendi nayo. Kujjako na nakumulaga laavu nakumukolera kyananteekamu. Kakati okutwaliza wamu ebyobulamu ebyokwekebeza omusaayi biri bitya? Nkyagala nnyo 10 ku kinnaakyo kuba nze mmanyi ng'egye nneekuumamu. Era omusajja gwe nnina okufuna era tulina genda ku musaayi w'aba tasobola akireke Katonda andeetera owange ajja kkiriza kye nnaayagala. Kubanga nze nnaakwesiga ntya ng'ate gwe tokwesiga. Nina sooka genda ku musaayi nga tetunnatandika na laavu yaffe nnyo. Singa tugitandise nga tetugenze ku musaayi ate nkya mu nnaku 2 aye tugenze kwekebera nga tuli balada ate nga laavu ebadde eri wala. Kale tulina sookera ku musaayi tulyoke tugende mu maaso. Biki ebiyinza okunyiiza nga gwe omuntu? Nganze? Ebiyinza okunyiiza omusajja obutambulira amazima. Ekyo tekisingira ddala kunyiiza. Naye obeera sitopa nga ombuulira amazima. Oba ogenze safari ogenda kumala myezi emeka nze ndi mukaka. Mbeera kasita mmere ebeera. Ate oba okomyewo n'ondagala abo nti nawe ompa obudde obubeera nange. Singa buzibu. Kakati abakwetaaze bakufunye batya? Tunako mu kamera abanneetaaze nja kuba ku ssimu yange eri 00703 41 642. Gibaddiremu? Ngizeemu eri 0703 41 642. Katumemu katono nnyo ate tukomewo.